wetutuukidde olwaleero ng'ebbeeyi y'amafuta kuno eri wakati wa 6.7 ate nga ku bizinga eyingidde 8. Ebbeeyi eno yawaggula okusinziira ku bagakozesa ennyo ng'aba bodaboda n'abavuga ebidduka ebirala. Wabula ku muliraano e Kenya, bbeeyi eno eriyadde yaddeko nga liteegula siringi za Kenya 16 ze 15 eza wano. Yo Kenya yasala amafuta ne fu Bannayuganda go geyongera mu maaso kuba tugenda tuli mu kasanvu e Busia n'ekintu naye Kenya at least wobalabalamu tuli bali mu 14. Olaba enjawulo eriwo enjawulo nnene bakuba kati e Kenya sawa zino amafuta osobola okugagula lita emu ku nusu 14 mu 2013 naye wano e Uganda amafuta asobola gatuuse ne nusu kasanvu mwebitunde bila wakasanga kumutwalo nusu kenda. Kino kiwaliriza Bannayuganda bali okumpi n'ensalo y'e Busia okwesogga Kenya okwegulira ku mafuta agafuuse otufuta kuno ku bbeeyi ensaamusaamu. N'aba bodaboda kati abasinga amafuta baganywa Kenya. Agaano gasoboka gano galeka gabanywero ba minisita abo abagenda ne zikaadi ne babawa naye pereka tunywe Kenya mpaka ensi yaffe weritereera. Abamu tugenze tulemererwa n'okusasula piki bagagga baffe bansonga amafuta ga bbeeyi wesanga leero okoze olusi lulemye ate n'ogenda n'okwata ku nkadde n'osasula olw'okukuuma akalimo. Bwaba bagasuubula bagatambuliza mbidomola okutuuka kuno. Eggaali zimanyigakifuba ne bodaboda nnyingi ezirabibwako nga zeetisse ebidomola bino. Okutuuka kuno abagasuubula bagalengera amacupa ga soda agaliita emu. Aisha Nabirye y'omu ku bagasuubula. Omalamu waayo gundi nalokako amafuta n'okugatuusa eno nayo byambiri sasula checkpoint ye Kenya Uganda ogatako revenue ogatuusa wano nayo bizibu. Wabula baba masundiro g'amafuta ku ludda lwa Uganda batandise okwevuma embeera eno kubanga tebakyalaba ku bakasitoma. Tasobola kujja nanywa amafuta gagaakaka 5 nge Kenya bali kutunda 14 aba akagamba nkola loosi kangenda wali kumpi ngende nguleyo nkomewo ntunde nibatetezu kyetulisanga abangi ate n'abatunda ku bagajja Kenya ne bajja kati abo bali tumenyera ngafa bakola nga petrol stations. Ku luguudo oluva e Kenya okuyingira Uganda, byo bimotoka by'amafuta ebiwerako bikyayingiza amafuta gano ekiraga nti oba oli awo tewali bbula lyago.